Yes, PROJOURN media gwe najo sinzira okubanga wekumide kumukutu tugamba mwatu webale kusubscribinga ate webale kubanga onyiga kadako okusobola kubanga buli story jetusayo obeera omu kubasoka oju wako endowooza yo nokubanga ojilikinga. Yes, fetwe wayo okubanga tubaweereza updates zonna muina kubanga muzijja wano. Yes, unaku olwaleero obutakulwisa waliwo amawulire essaawa zino ge twakafuna era nga gavudde ew'omukulu amanyiddwa nga teri kuzikiza. Omukulu ono nga mukulu wa struggle oba National Unity Platform avuddeyo nabanga akola story emu egambibwa okuba nti yeetaaga ensi oba bannayuganda ab'enjawulo basobole okubanga bagitegeera. Story eno avuddeyo n'agamba nti drone number UBE 89 4M sobodde okubanga ewamba IMAM amanyiddwa nga Ssegujja Owe Kasana Luwero. Era omukulu ayongera n'agamba nti drone eno ebaddemu abasajja ab'emmundu naye nga abasajja ano babadde bambadde engoye ezabulijjo. Era omukulu ono ayongedde n'atunnyonnyola nti drone eno esobodde okubanga etwala omukulu oyo IMAM Ssegujja Owe Kasana era nga emututte abaana balaba olw'ensonga nti abadde n'abaana be era esobodde okubanga ebatwala ng'abaana batunula. Tetumanyi nsonga ki naye nga ate fenna tumanyi ku kigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda ensonga za buttujju. Tetumanyi oba omukulu IMAM Ssegujja naye bamututte ku kikwatagana n'ensonga zino ez'obutujju ezikutte wansi ne waggulu. Oluvannyuma lw'okuba nti Geno Yoweritibwa Abas Museveni yavuddeyo nabanga alabula baterarist bonna abali mu ggwanga erya Uganda oba bayita aba ADF. Yavuddeyo nabanga abawa ripooti n'abagamba nti essaawa yonna ajja kubanga abafuna era yenna eyeetantala oba yenna ali mu kabinja kano aka ADF oba baterarist bano abasobodde okubanga batogomya ekibuga Kampala avuddeyo omukulu Geno Yoweritibwa Abas Museveni n'abagamba nti musalindaringe oba sikyo wetunabakwatako kumwe teri agenda kusimatuka. So tetumanyi oba n'omukulu ono Ssegujja ali mu kategori eyo naye nga updates nyingi zigenda ba zidevelopinga ku story eno kyenkugamba bugambi gwe yonna gy'osinziira tova ku PROJOURN media nyigaaka akadde buli ggulire lye tufuna ffe tuba tuli kuteerayo likinga commentinga endowooza yo osobole okubanga gwatannaba nawe subscribinga.